Uganda Byogere. Kati netubeera ninga tuogera mbola mbola edoboozi tulisaze tuogera mbola mbola ende tugaa tulinda ekintu kino kiddemu kikaabe nekigaana nga tulya nemaga mumanya ekiriwo mugende muleete liri eddagala lyetunaaba nga tuziikula omufu mulireete ebagaana ogendayo bokka baali babiri ebagaana ogendayo bokka nemagaaaasigalaweka anti nali njagala bwe baba batambula okugenda nze bwe nsigala kiyinza okugamba nti nfenna tukoze eki tugenda kati bwe nkugamba nti no basindi waliyo Mukadde afudde kumala mwezi nga bwazuukira osoboka nti nonkulimba masindi waakaŋŋamba emirundi esatu ngamba tugendeyo kati ekiri ewaffe ebunyolo awo kikambwe Omukadde yafa n'amala wiiki nga bwazuukira keesi weeri wali yamalawo banjawulo yazuukira emirundi emeka yazuukira emirundi ena ogwokutano leero n'abaana bagamba n'owaaba azuukidde n'owaaba akoze ekintu muteekeyo nafaaza nga tanaba kujja era yali yakafuwa bw'ati ne bamuteekamu ne bakoneerako emisumaali n'okumusaayo aga katonda muguru Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe kale oli kumpologoma enungi eddeme najo esinzire okubate ng'otumbudde tuwolereza tuli mu Emboozi ya Mukafunda Insider Situation Room tukwata ku nsonga tugoberera nsonga tuvumbula nsonga saako n'okuwa Emboozi zitali za bulijjo mu kaseera ke kamu tuli kumukutu gwa Uganda Byogere kubiriza subscribinga okusharinga okomentinga saako n'okubunyisa omukutu gwa Uganda Byogere tugana tulinaye mu buli mbeera yokola analysis kutandikira nsonga kukwatira ku nsonga saako n'okuwa Emboozi zitali za bulijjo tubadde tuwuliridde nno akaseera akaweraawera kooko nga tulina ebitutawaanya but it's a fresh new week alaga fresh new week fresh new month mwezi gwa November happy new month everybody abatu watching mwena mwena mu mugwanga lati Uganda abatulabira mu Saudi Arabia abatulabira mu Qatar Jordan Saudi mu America abatulabira mu UK abatulabira mu Netherlands mama Josephine mama Nalongo Sofia eh Nalongo Sofia sebo yasinzire ya jali nedhara naga nti mtabani wangoye bagende bamuyiwemu achuse engoye zonna za inazi yuwe za badada zo zonna za inazi yuwe tulete ndala ne ngamba nyabula singa pa descend ne ntaniko kulonde mukwemu ne sebo yazisindikira botiki jali loge nako kujanga yo mpola mpola anyway abatuuliriza ku mpologoma ennungi eddembe tulina musajja waffe Kalipiro Kalipiro ono tubadde tuludde okubata atumuulizawuliza seo Kalipiro nzizeemu kulaba nga ennyambala ekyuse nenenga ennaku zino gye weesiba ebintu ebitategerekeka sibitegeera atuuliriza Kalipiro ayambadde esaati ya white asuddeko engatto ya bulaaka ayambadde empale ya bulaaka waggulu ku mutwe yeesibye akalinga akaba aka white misana tukwatambula naku si uchichi ndo ache nyamale chuse nakuzini ndo bampita Kalipiro mumpe mbe the devil hunter utegeza achi devil hunter chinonyereze ya teguwe tu machota manyi atene yetu machi simanyi oshimanyi chichi echo devil hunter munonyereze wa sitani munonya ne wawo na wona jali uli muzimu gona mbangu nonya we good ogwagaza achi anti kati katonda bwabanga yasalawo kutulabirira lwaki sitaani yaba atulondoola goli hunter omulimu guno gwa bwannakyewa oba gukusasuza kale kaŋŋambe nti gunsasuza ogw'okunoonya emizimu kubanga nyamba abantu tugambe nti ndi mu kuyamba ggwanga ayina ebizibu bye siri musawo muganda neŋŋamba nyamba abantu ntusinga aba ina nti kwegamba nga bino bye tugamba ndi nofe tuziikula abafu biki kubanga ye abatasobola n'ayita nze ekitegeeza nti aba amanyi nti no ayinza okiyingiramu ne kimuleetera obuzibu kati nze ŋŋanze katonda yanvukako amafuta mba nsobola okola ki kola ekyo ekintu bampita devil hunter katonda yakufukako amafuta ate lwaki ne Naye Kalipiro sewa katonda yakufukako amafuta yesebu tobola bambita Kalipiro demano mumpembe the devil hunter
Mumotoka mo motoka yeye mulimu Bible. Sigirina. Mukwatagala mucha ne Katonda. Mumanyi ngo muntu nga bwagamba tenu Katonda jali ne Bible sigirina. Kitegeza na mafuta tia kugafukako. Ate nandi bade mulamu. Era akyanjagala singa bade tanjagala banja abavudde ku bulamu bwensi. Olowooza muli bameka abambala we mutyo. Ne musula kaka goya kubeka tyo nga. Nalika ndi bwomu kubanga ne kabaka ayambala short no waba agenda mikolo jawa no waba agenda sinka na president ayambala short kati nange ndabika ndi bwomu. Nsembo kula bo mirundi egisoka mirundi ngi ebiri kwesa tuze twesi sinka nye nawe. Kumpeo mu buntu ne wano nayenga akagoya kutoka lina. Nzizemu kula bango kalina kati kye kya tukawo. Ningo badde tongoberera ngo olaba ndi nokalina. Wakatandiko kambala. Zira bantu bambuza. Lwaki mba nyambala wendi. Abamu bakomenti nga akagoya akagoya ako. Naye akagoya tikalina buzibu. Kubanga bwe twasemba okwogera naye nga tukola ku sitole ya Illuminati. Waliwo ebifaananyi bye wamperezanga abasajja bambadde ekyefaananyiza bwe kiti naye nga kyo kya bulaaka. Nga bakyesibye bwe batyo ku mutwe. Kati ate gw'oleese fashion mpya. Temubanga mweri brandings. Nakivaamu. Bali wali mu kizikiza, nze siri mu kizikiza gw'olabye nga ka bulaaka. Naye nga kokategeeza ki akagoya? Mpewo kiki? Just musana mungi nawe musana ogulaba gwe tutambuliramu. Are you for real? Musana mungi. Oba oyagadde osobola okwambala nkofiira, oba oyagadde osobola okwesiba akagoye ku mutwe, tomanyi anyinza okubanga na siraamuse. Bwenyinza okugamba. By the way, abantu bangi abakomplaining akana akagoye, n'akagoye tikalina buzibu. Oba ndi muntu. Musono mupya gwatuuse sigutegeera. Kasita okitegedde naawe. Nati kafaanana nga akaba k'omufu. Ate akaba k'omufu era nange nnyini ngola mbafu, nondoola abafu. Tekitegeeza nange nnyini ntwalira awo naye nga siri mufu ate ndi mulamu. Nze mba noonya abafu we bali. Kati nnina okubanga nine brandi yange, obufu aba alina okuntya. Alina okutya. Bwandaba alina okutya. Eyinza okugamba. Asoke kwateko. Nina tabu. Okyaliwo. Obulamu buli butya? Obulamu bwe butyo mpola mpola naye mbaddeko wansi. Obadde wansi? Kiki? Mbadde wansi omufu yali anonye nga yagala ndowooza mugoberere musange gyali. Nga wa luganda lwo? Tewa luganda lwange. Siina kakwate naye n'omumanya nali simumanyi nange bampita buyisi kukola omulimu. Yali akututte atya? Kubanga ebbanga litumaze nga tetwogera tetujja wano badde nga mwagala nti baba kino kyentuuseeko kirala. Tutandikire ku byali eyali akumalawo yali luddawa era byatandika bitya de ntuyoke tugende ne ku mulala. Kubanga toyina ne ka video akalaka wamperezaako nsooka okulaba ku ku musezi maaso ku kamera. Sebo watandikire ku musezi. Onna w'oyagala kubanga nze akyasinze okutambula Uganda eno okunoonya ebintu ebyo kyobola bambita devil hunter. Nze wonna buli story yonna gy'oyagala manso ogikwate ninkutuusaawo eri. Kyoba n'okutuusaawo wawe nali n'obuuza n'abantu b'ekitundu ne bakugamba nze siri mutiitizi. Sinakyo kana kagundi kano akuona omuntu yali ali munda. Yali era wamulaba yali ku malaalo. Waliwo omufu gwe twali nga tugenze okuziikula kumusengula. Olaba ono omwana gwe baakuba amasasi mu kwekalakasa kwa Bobi Wine gwe baali batwala ku ssomero. Yali mwana muto yali oba bamutwala ku ssomero. Bamukuba amasasi mu kwekalakasa biseera ebyo. Ne bamuziika eyo e Masaka eyo. Masaka? Bankubira ssimu nga ngenda kukolayo bijja byali bina. Byabaana bato bibiri n'ebyabakulu bibiri. Kati nasanga awo wennyini ku kijja nga waliwo omuntu gwe baziyiseewo nga amaze ennaku ssatu nga baakamuziika. Ffe ne tukola ebyaffe twali tetugenze okukola by'oli, twali tugenze kukola birala nga si by'oli oli gwe baziika mwezi ennaku. Kati we twatuuka bulungi zaali ssaawa 11:12 awo kubanga nali nasookera mpigi
mpiji na mara okumpi wiki kati mugende na tuka chikerezi kati mukutuka awo ni bangamba ndi waluwo mugenzi wano wadde tuwadde twakamuzika naye ku lujja wali wasigadde abantu batono to naye ni bangamba ndi waluwo ekintu ekikabira buli lunaku naye kitumazeeko emirembe yado lyo muntu yafa baine ngeje ba muzika mndoza era nawe bwe bityo ebintu bya family ngabo bimanyi byattaka bwe bityo sokati ne bangamba nti waliwo muntu atumazeeko emirembe oba muntu oba kikabiraawo mu lusuku naffe ne tugamba ndi ya ate kiki ekikaba ffe twaze kukola ebyaffe ate bwe tuba tugenda kukola ebijjaffe tusula mu mmotoka tetusula mu mayumba g'abantu ffe ne tugamba tugenda tusula mu mmotoka naye nga emmotoka we yali etunudde wewaali ekijja bimu amataala kati bw'okuba amataala nga waliwo olusuku nga baalimawo bulungi nnyo nga walabika bulungi ng'osobola n'okulengera ki ekisala kati ffe wetwali twebasaawo nga bamaze otunyumiza emboozi netubeeraawo netubeeraawo tetwakitwala nga kikulu kati netugendako mu katawuni akagunda ak'ekinoni awo oba kinoni oba kanoni awo netugenda netufunayo okwokubwa okunywa bwaffe netunywa biki biki ng'enkeera wetulina okutandika emirimu gyaffe kati omusajja twamukubira essimu okuva eno batuwa ennamba y'omuntu nti agenda otusombera amazzi ge tugenda okozesa enkya ne batuwa ennamba ne tumugamba netumukubira essimu nga tusimbula ne tumugamba somba amazzi ogateeke ku kijja bwaffe tugenda kkeera ku makya tutandika okukola kati naye we twamukubira n'atugamba nti nno siriiwo naye kaŋŋendewo nfune pipa ngiteekewo ndeete amazzi enkya mugenda gasangawo ku makya kofe ne tugamba kaale kati ye bwe yaleeta amazzi ye yali alowooza nti neekiro tugenda tandika okukola ate ekiro amazzi najja n'akola ki n'agayiwa nagamba nti nze saagala babe pipa yabendi pipa si yange natwala pipa ye kati bwe twamala okukula obwokunywa bwaffe ne tukomawo ne twebaka twali twebase ne tuwulira era ekintu nga kikaaba saawa zaalinga munaana eyo munaana musanvu ne tuwulira nga ekintu kikaaba eyo ku kijja ffe terwakitwalanga kikulu nitubeeraawo naye nga tukiraba tulaba nti waliyo ebintu ntu ebiriyo ne tugamba oba ezo embwa oba ki tetwakisibanga kikulu ne twebaka budde ne bukya kati budde bwebwakya ku makya ne tutandika okukola emirimu gyaffe tutandika okukola ne tukola ne tukola ne tukola naye mu kukola waliwo ekijja ekimu ekyalisaidiza kyengulu twagenda okulaba ku kijja ekyennyininnyini nga waliwo otusaayi tetwakitwalanga kikulu omusaayi naye gwali mutono si mungi kaali jasika nti watono nnyo nga bwogamba ndi netondo ly'amata bweri tetwakitwalanga kikulu netuddamu byaffe netukola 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 kawungeezi ne buziba kawungeezi nawo netukola netuweza ssaawa ng'emu awo wetwamala ssaawa ng'emu netugenda mu senda netukomawo kati wetwakomawo netugulayo tooki yaffe kuba twali tulina tooki bagibbira eno gundi empigi kati netugula tooki endala kati mugula tooki endala twagenda okuwulira ekiro era nawo nga twebaasa ekintu kakikomyewo kati abaana ne mbagamba mumanyi ekiriwo omuyi yali atamidde kati olwo tusigadde abantu abategeeramuko twali tusigadde abantu bana abaana ne mbagamba mumanyi soke twetegereze kino ekintu ekikaaba bwe kiddamu ne kikaaba tugenda kikubamu etaala kati etaala yange oli omulenzi yali avuga emmoloka yange eri ennene etwala abakozi endikeeta yali yagisuula kati ekiraa ekintu ekyatandika okukaaba n'agamba kakubemu etaala yakubamu etaala etaala nekuba mulundi gumu neddamu nezikira kati ffe tetwakitwalanga kikulu nti oba etaala eyinza okuba nga endikeeta engeri gye yagudde etaala amataala gayinza okuba gakoze eki ngecyanzi tetwakitwalanga kikulu netugamba kikyate tubivaako kati nze nali manyi nti oba waya eri enikeeta engeri gyegudde waya ziri zeegase zezagyeko ki amataala kubanga etaala kukwola olunaku tetwakozesa taala tetwatambuza motoka genda mu senta twatambuzawo bigere endikeeta weyagisula netutuka eno tusanga endikeeta ngaegudde emotoka netugireka awo tetwafaayo oba etaala zaako oba tezikolaki naye kuolwo bwe yagikubamu yayaka neddamu nezikira netubivaako tugamba kati nange eyange ate we nali mpaakinzi nga nsobola okubamu etaala naye etaala we nali nsobola okukuba nga tegendera ddala eri ku kijja kuba waali wafunda nga tetusobola teekawo motoka bbiri kati eyalimu matiriyo n'abaana eyasula kumpi n'ekijja eyange yali eri kati eyange mugikuba ate eyo ngaekolaki ng'eyaka bulungi kati nze nimbagamba mukwate tooki tugee tulabe ekintu ekikaaba twagenda otuukayo ku kijja tewali kikaaba netubeeraawo nga bomanyi abantu abanyweddemuuko
Nitubeera otunyumya byaffe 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 tewali kikaaba. Tugaba tuddeyo twebake. Enkya tugenda kera kkono. Nituddayo netwebaka. Twadu akaddamu mmotoka bwetu ekintu nekiddamu nekikaaba. Awo wenyini ku kijja kwaliko omuti omulamula nga guli abweguti nga gwetoolodde. Naye omulamula ogwo bwe twaddayo ekiro tetwatwalanga kikulu nti oba tusooke tukyekebejje oba ki. Tutunule eno tunule eno akuba awaali wagazi ng'olabira ddala eri wonna wonna ng'olaba mu nnimiro z'abantu nogaba nekintu n'ekikaaba kyennyini oba osobola n'okiraba eri mu nnimiro tetwakitwala nga kikulu netubeera netudda mu mmotoka kati mu kudda mu mmotoka ate nekiddamu nekikaaba kati mukaaba netugaba mumanyi tukozese ettooki eno tugendeyo netugendayo mpolampola okuddayo ekintu kyagaana netubivaako netudda mu mmotoka kati bwe twadda mu mmotoka netwebaka budde ne bukya olwo tuli mu nnaku ezi nnaku bbiri nituweera lunaku lwakusatu nawo netukola netukola era neera nekiddamu nekikomawo kiro kijja kiro ate tekijja ku ssaawa ssatu nnya kijjayo ku ssaawa nga musanvu emunaana kati ekiro ekiddamu nekikoma nimbagaa naye mwe mumanyi oyandiba nga musezi nseza akaaba ku luno wamuwulirako namuwulira mbagamba oyandiba nga musezi kati ate omulenzi omu ye n'abireetamu ki olusaagosaago nti awe bwaba musezi tugenda mutebe ensuuluulu nemugamba aa omulala ye yatugamba tugamba naye gwomala gweyogeza ayogeza obuwala gibwonya obwo buyinza okubawe bukuleetera obuzibu naye gwe musezi omumanyi kati bwakukwatya n'akulya abantu beenu mazako bamanyi nti eno waliyo ebijambiya biki kibiki nze ndi mmoroka yange kati onadda ku ssimu olwo ndi ku WhatsApp nagenda okulya nga ekintu kikaaba nengamba waayi kanfuluma emmotoka kati nenfuluma ebweru okufuluma ne mbakonkona ne baggulawo mu bbuutu baayita eno mu bbuutu mabega nebagulawo kati bagulawo nembagaa mwana tugee tulabe kino ekindala ate nekisirika bwe kyawulira nga twogera nekisirika kati mu kusirika netugamba tugende mpolampola tulabe ekintu kino kyekiri netusooba netuddayo ku kijja okudda ku kijja twagenda okulaba ngaekintu nga kiddugavu kiri eri kyenyenyinyabw ekiti naye nga tekikaaba netukubayo tooki kati mukubayo etooki waaliwo omuti ogwaliwo naye ndowooza oba yasooka neyekweka mabega w'omuti oba yasooka n'agwa mu bikata bya lumonde neyeebaka simanyi awo tetwamanya ekyaddirira masaka kati netubeeraawo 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 naye nga twogera mpolampola eddoboozi tulisaze twogera mpolampola naye netugaana tulinda ekintu kino kiddemu kikaabe nekigaana kiddemu kikaabe nekigaana nga tulya nembaga mumanya ekiriwo mugende muleete liri eddagala lyetunaaba nga tuziikula omufu mulireete ebagaana ogendayo bokka baali babiri ebagaana ogendayo bokka nimbagaatuyagalasigalaweka anti nali njagala bwe baba batambula okugenda nze bwe nsigala kiyinza ogamba nti nufena tukoze ki tugenze osigale wano nkirabe neeno nagenda n'emityana neebaka ku gundi ku ntaana waggulu nasulawo budde ne bukya naye ndowooza watandika okunywa omwenge kati Kalipiro oba oluusi ebirowoozo bikusukako nowebaka ku ntaana ne bukya nga tutegedde tebiba birowoozo kubanga waŋŋamba tutunywamu obeera soba nga okola kasita okitegedde nati kati ndudde okulaba webaka ku ntaana neebaka ate buzibu ki lwaki omuntu mumutya ng'afudde bw'abeera omulamu lwaki tebamutya gwe nga tebakutya gwe bw'ofa buli omu atandika okutya ng'olowooza enkolagana eyinza okubeerawo eyo ate enkolagana eyinza butabeerawo naye kati kankubuuze oli bw'abeera nga maama oba taata wo aba afudde lwaki ogamba nti kangende munange mulongoose lwaki tomutya tugende mu maaso bakuleseewo bakulekawo nedda bagaana baati okugenda kati nze nali mbagambye mugende muleete eddagala nze kansigale wano kati ŋŋamanyi nti nu bwe mba mbataddeyo nga bagenze mba ntaddeyo akaki akatego oli nowaba akoma oba bw'aba asala nze mba nsobola omulaba nali sobola mugwira nga nsobola omulaba kubanga naffe kenyini ekintu ekikaabako obudde tetunaba kyekakasa kimanya kyeki kati webanga anti kyova olaba nkugaye twali tetunaba kumanya kyeki nobunkenke bwennyini osigalawo bwomu fe munange emirimu gyaffe gyegyo kati bwe tuteekamu okutya obwavu buba bugenda tuluma soka tetulina kuteekamu okutya
era omuntu ogenda kumpa omulimu gumanya mba ngenda kusaba sente nyingi sisaba ku sente kwamba amanyi kiki kyempitamu kati bali we baagaana okugenda ne tusooba mpola ne tugenda tujjayo eddagala twajjayo eddagala ne tukomawo mpola kati mu kukomawo awo bali awo mabbali wa w'ensalo ezabano ndoze zibawula ne gundi ne kijja mabbali eri saidi ziri waliwo akayumba akembizi nga mulimu obwana bw'embizi obulyawo nga bukaabakaaba naye ngaenkaaba yaabwe eraga nti bwo buli nti bulina buzibu kati ate twali tukyali atwagenda okulya ng'embizi ekaabira ddala ate jjukiramu feesi tugitadde eno ate kati embizi ziri saidi eno ne tugamba kisaze kudda kikameko kudda eno ne twakitwala nga kikulu ne tubivaako ne tudda wali ne tuwula kati ne mbagamba mmanyi ekiriwo engeri gye baatunyumiza nti waliwo ekintu ekibamazeeko emirembe kuva luli lwe baaziika wano mukwate eddagala eno tuliiwe ku eri entaana bw'aba nga musezi tugenda mufuna kubanga lino eddagala liyamba nti omuzimu oba emizimu gire gy'abafu gireme okwambala kati kitegeeza nti ni bw'oba nga oyiye kuli kigenda kukola ki kuyambako kutegeera kiki ekisobola okukola ki okuddako kakati ne mbagamba eddagala etulyetoolooza okwo naye mu kulyetoolooza ne mbagamba ne ku kiro ekijja kyennyini gye twasangako omusaayi nawo tukole ki twetoolozeewo nawo ne twetoolozaawo kati wasigala bino ebijja byadda bino ebyasigala ebyedda bino ebyabaana biki bino bye tuli mu kukola twetoolooza wali neeno saidi zeeno kyemmanga kati ne mbagamba mmanyi ekiriwo twekweke tulabe netwebaka ku lusuku netwebaka ekintu kivaayo kyagaana okudda netukeesa obudde ku makya nga tuli mbyaffe netukeera ku makya netuddamu netukola ekintu nekigaana okudda ekiro twebase nekigaana okudda kuolwo tekyakomawo omulundi ogwasembayo nga gwokusatu tekyadda bwakya bulungi nnyo nga tewali kiriwo kati muli ne tugamba oyo twamaze kaakati nga tumaze okuyiwa talazo tumaze okukola ebijja tubiyiye talazo tulinda enkeera tuwagale tuveeyo kuba twali tugenda kuwagalira ennaku bbiri tuwagale kuolwo lwennyini wekyagaana okudda enkeera yaawo ate ne buziba ate kati nekikomawo kati ate wekyakomawo ku luno nekikaaba naye ffe tuvaayo eno mu mmotoka tuddawo ekiri kyagaanirawo nga kyetoloolera awo tugamba leero nikirabe katukikutte kati awo kiki ekifaananyi ki kyolaba kyamuntu kyakisolo kaakati ako obwo budde bwe twafuluma mu mmotoka kyagaana osirika ne tulinnya nga twambuka nga tudda wali eri awali ekijja nekigaana osirika ne tumanya laazima leero luno tulina okifuna olwo ekifaananyi tetulina kiraba naye nga tuli mu kutambula tugendawo kati mu kugendawo twagenda okulaba nga muntu nga yeesibye n'essanja nga musezi naye nga tosobola musemberera buli bwogezaako musemberera bwotyo owuliranga empewo nejja nga mpitirivu nnyo jjukiramu nti nu nali neyambuddemu nesaati empewo nejja nga mpitirivu olinga ali mu ice nga tosaana kutegeera kiki kwegamba kiri kiina kiri ekitambo kirabika kyennyini kyali nakyo kyennyini oba nga kyagala muvaako oba ŋŋambe bwe nti okuba nsimanyi oba kyali naffe nga kyagala twambala simanyi oba naffe kennyini twali twesanze nga tumaze okukola ki kunaaba eddagala jjukiramu waaliwo omufu gwe tulina okusengula okuzawo bbali kuza mabbali waawe yali ali waaliwo amazzi nga gamujyamu nga tulina okusooka okumaliriza wano kuwagala nde nti omusengule tumuteeka eri nga tugenda kusima busimi ettaka nga tetugenda zimba munda naye baaba nga wali obunyogovu nga tosoba musembera buli bwomusembera bwoti ngaalinga wali ku geeti ngaowulira obunyogovu obuyitirivu si mpewo siki naye ngaobunyogovu nga tebusoba kukkiriza okusembera kuddamu okweyongerayo mu maaso naye ngaomuntu nga tumulaba bwe tuti omuntu nga yeetoolola ng'ayambadde panti sooti zino eziringa ez'okuwugga ezaseno ziveeko zino olaba zino eza swimming pool ezo naye ng'ate kakenga kampi bwe kati kabayika kampi bwe kati nga yeesibye essanja muno ne muno naye ebigambo byayogera nti musajja mukazi yalinga mwana yalinga mwana engeri gyali yeesibye tetwagenderera nti oba mukazi oba musajja kuba tetwamukwata
Kitegeeza nti ne twamugobawo. Yalinga muvubuka. Yalinga muvubuka. Muvubuka si musajja mukulu, yalinga muvubuka. Naye nga yesi ayambadde ako, yesi byessanja munu, naye ng'ayogera muli nga bwabugula. Nga wabogole enu nga wagawa wanumpulira kawo kenyamu. Wanumpulira kawo kenyamu. Kati omulenzi omwate ya kuwate misimbe. Naduka. Sewa ya gamba uri waka kawo kenyamu. Agaka tonda mugulo mwana ya linyao ni taksi na hako mawe Kampala. Yali mpianga waka mwandisa. Tuali tumaze na ye banga na inga ya litala banga koku msezi. Mbuya uri ya ndini umpulira wenyamu. Kutuwa yogera na mnundi ogwaso kagamu msezi talia bantu. Teni msezi alia. Msezi talia. Na kajero chidwamu. Tali abantu abafudde na yomulamu amulya. Ali omulamu. Yali agenda balya. Era bwe yagamba ekyo omwana teyadda. Nze nabagamba tugenda toba nono omusezi bwabanga omusezi tugenda toba naye. Nagenda okulaba ng'eddagala lye tutaddeko limulemezaawo kati neŋŋamba ekirabika n'enkeera tugenda kukola ki kumukwata ne tuddamu ne tuyiya. Amageza amalala kubanga edda nga nkyali muto eyo mukyalo bangamba nga ntinu bw'oba oyagala kwata omusezi kwata ebbanda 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 olimanyi kwata ebbanda amabanda nti oba okwata naye bw'oba olikutte n'oba olisimba mu nyumba omusezi oba ogenda kukola ki kumukwata kati kwolwo walingawo omusajja omu bali bamwita eyi nyini gye twagenda okukolera gwe baatuwa alina otulabirira awo bali bamwita James gyali eyo kaakati ne tumulumba mu maka ge oli omusezi akyaliwo awo yeetooloola tumuwulira era tumulaba tukubyemu tooki naye amataala go gaazikira tukubyemu tooki tumulaba naye kumusemberera kumpi kyali kizibu nnyo nga tetukisobola kati ne tubeera awo ne tugamba tumumanyi kiriwo tugende wo oyo omusajja kuba yali kumpi walako ng'osala ekkubo ne tugamba tugende wuwe atuyiyize engeri yonna yonna gye tusobola okufunamu ki ebbanda eno mumulese yeetalaawo tumulese naye oli omulenzi ye yagambirawo nti nze ngenda babeerako oba kunsiba emigwa mugenda kunsiba emigwa naye nze sigenda kudda ku kijjaawo nze ngenda kudda mu mmotoka neebaki kade tumugamba gwe n'olabika n'osaaga ogwo tegwali mulimu gwo ogw'okugera ogwo mulimu tegwali gwange gw'omusezi kubanga nze munaye kituufu kiri nti abantu baŋŋamba ekintu kitumazeeko emirembe kati mwe gye mugenda okolera ebyo bijja mugenda kubeera mutya ate nze ne mbagamba ate ebyo bintu bye twagalira ddala ate ne ŋŋamba lwaki mbaŋŋaana okukikola niŋŋamba okuba kumukwata era tujja mukwata naye omukuta otya aga Katonda mugula omusezi yatulema yabalema yatulema ebbaana ne tulireeta tugambyeko nti yali mwana yalinga mwana muvubuka vubuka bw'abanga yali myaka mingi nnyo yali ndooza emyaka mitwalo nga emyaka nga 18 18 oba 17 teyali mukulu sebo n'owaaba muto tosobola mukwata omusezi n'owabeera wa myaka 2 buli kimu kiina amaanyi gaakyo kati ne tumugamba omusajja duwe naga asiina wengeno dijja naye wali ku factory ekola bumooli we tuba tugenda abo babirina kubanga bibiri basinga kiro ate naye yennyini ne tumuyita ne tumugamba jangu n'agamba ekyo kintu juzi twakibagamba ekintu ekyo bulijjo kibadde kikaabiraffe obwedda bulijjo tubadde tumanyi nti oba waliwo embwa ejja n'ekaabirawo oba ono omuntu eyafudde oba ayina ebintu biki biki kubanga enfa ye yali tetegerekeka ne balowooza weba ne bakitwala ng'ekyakusaaga ne tumunyonyola ne tumugamba muzezi naye yennyini yatuukawo kati ate laba wenaddayo juzi wiiki ewedde wenaddayo juzi era bampita agenda kuziika mabega wano juzi kiri nga kimaze okugwa ate ne bampita mu bantu mulumbe olumbe olujjudde mu tenti ne banyimiriza mu bantu ne bambuuza ebibuuzo ebyo yayira bampita nga nnyina okgenda okuzimba kuva wanze omuntu gwe bagenda oziika nenkimala nkimalirize paka waggulu ate bwe natuuka ne banyimiriza kubanga ebintu byonna babiraba kiraba babiraba ku mukutu kati bamala obbiraba ne babitegeera n'oli nenyini n'abitegeeza abantu era ku kitundu ekituufu kiri nti n'oba ogende bagenda kugamba abasajja abo bakwata ki bakwata omusezi naye tetwamukwata musezi yatulema era bwe yalaba nti ntutandise omusinza amaanyi n'adduka yadduka mugundi mu bikata bya lumonde teyadda kati mukudduka wano era ne tumuddusa kati ate wano twakwata tooki ne tukwata etooki ya kamera y'essimu ne tubikwata ne tugala leero tulina omufuna ekiba kibi ke kali kenakuwa
Nee nao genjini wawola abo msezo mulenge lela wala. Nana wa wu wu wu. Te wamula bako. Echifana ni ugwe te wajiraba. Ngalaba. Ye wamula bako. Saga la nyoku muse mbele la nyoku laba nyo maso. Na yenga na mula laba waka video na mula ba. Muku tere ko. Tere koko ba. Nagwari wo. Na ye alag. Abantu uliriza abantu gobya tina Peter aliku kamera of course zeka kalamu de answer tuyamone banafa wa BT Squared collection abantu batunda ngwe basangiba ku Gwanda Plaza mwalido ogwo kubiri KP84 mu park yo mu Kisenyi na hawo sio kwatengo ogena no sio kwatengo funa ebyamba ebiri ku mulembe nabagamba ko ntugenda bagena ku rebranding na yenge ku rebranding ko business etegera kubatenge bayi ku Gwanda Plaza. Then waliwe ndalaje bagudde okubukandula a plaza eliyawo nawo ku baba itawo kubukandula plaza veri ko veri mu Kisenyi nayo nja so kamala ku confirminga bulungi naye yabe naye gena kubatenge jjawo ya new stock ngoye mpye zijja zagena kubatenga batereza side zawo ja kusoko kubatenga otukayo olabembera nga bweri nalo kubatenga mbuza ko kumuchaya mita na cheyune na cheyune ali ku oba yangamba ali kata ya we bali kubatenga otulaba na cheyune. We bali kusupportinga nabala mwena mwena abatugobeja tutuseo. Tutuseo. Omulabo. Ya bogola. Nda ndaba. Omulabo. Isiyo. Kalipiro la vie vitu musia mukabele. Basa waka mbine miyake meka. Miyaka asatu mwe na. Nakajiwe. Negolo uze bangale na. Yadi ya targetinga bantuba wakabalamu. Chitufu chiri ndi nange sima nye chigendero chono. Mkuzi ya kuchiri cho walio ngamba tebali ya bafu. Tebali ya bafu. Chichi ucho alichimubi zanga ubulika nako. Kubanga singa baalibo. Singa ya janga ya gara kulia. Kubangere ya mara, singa ya moja yonda. Atomo seza asima, tasima ina maanyige. Wamaya no chitegele echo? Hei, na chitegele. Nkola research mnangi. Wabela ngoli wa mulimu gongo maingwe mulimu go, ino kola research. Ngulichimu. Kubanga to genda kera kumajaka kalamu gamendi ino genda kunzi jaka mauli nga toso soku nkola kola research. Ate katina kumanyia, denda kuzi nunda kuzi. Nakumanyira kati nasoka kuti omundo gwasaka kukola ko interview nali nkutia. Ne kati nakumanyira. Kati at least manyi wogendo chogera naye alwe bimu byozuri bipyano ngati ronda kizudde nga akirete abantu bakulirire bategeere. Naye abantu uliriza sakona abantu goberera. Baina akatambike bakwata. Wakati embere yonga bweri naye kinewo nyisanti. Ebisele bisinga bambi, Kalipiro afayo nyo kwagala tugende koko kusin. Ebimpe byonga webiringa byapeninga. Afayo nyo okuku ya kakalaamu ndoza wandigenze ni waliye nsasage je tugenda. Esimu wetaba ako kuhuru. Egena mplite modi kumanga. Sasa. Bobo genda yo wesibeli. Wacho pita anga, ngumaira kwesi wabili. Andi oli muntu andi kati nze oli wa Uganda sobola kusula mu city naye mba njagala nawe kenyini otukewo nabe ntino stories zino zitunyumya kitufu byaddala byo byanyumya byaddala oba kati bwe nkugamba ntino masindi waliyo mukadde afudde kumala mwezi nga bwazukira osoboga ntino nkulimba masindi wakangamba emirundi esatu ngamba tugendeyo kati ekiri ewaffe bunyolawo kikambwe omukadde yafwa na amala wiki nga bwazuukira kesi weri wali yamalawo mwezi. Leero no bamuziika bwe yafa ku olwo lunaku lweyaddamu okufa ogwokuna. Bamutekanga mu ttaka kesi nevaayo. Yafa omuntu bw'aba afudde osobola okutegeera nti omuntu ono afudde. Si bwe kiri. Ate okumuteeka mu kesi ogenda kugula kesi basobola n'okumala kumpi olunaku lulamba nga kesi nga tebanawo okusonda sente za kesi. Si bwe kiri. Kisoboka. Kakati yewe baso nda sende za kesi nga waisewe nda kubidi. Enkera yafuwa nga leiro yafuwa sawa kumine munga bucha. Nga leiro nga bucha. Kolo naku nasiba munga bamo vise. Nga fundi. Kati ne ichido. Ne baso nda sende za kesi ichido.
enkeera Mukadde n'azuukira nga kesi bagirese kesi tebagijjawo ne bagirekawo kati bwe nkugamba ekyo oyinza okugaana yakuba omwasi ye baalaba nga yenyeenya ng'olumbe nkugambe n'entaana nga bamaze n'okusima nga bamanyi okuzika kwa sawa munaana nine kesi nga bagirese naye gwe kakalaamu ebintu gye biri ku nsi temubiyita bya lusago nze bankubirako direct ku rediyo mu masindi kwono omufu yansula ku accident direct nali manyi baliimu ono wanjawulo n'oyo yazuukira wanjawulo n'oyo kwono wanjawulo banjawulo yazuukira emirundi emeka yazuukira emirundi ena ogwokutaano leero n'abaana bagamba n'owaba azuukidde n'owaba akoze ekintu muteeka ye nafaaza nga tanaba kujja era yali yakafuwa bwati ne bamuteekamu ne bakoneerako emisumaali n'okumusaayo agakatonda muggulu atolooza nkulimba baziika mulamu masindi si wala tujja kusimbula wano tumale olunaku lwaffe lulamba tugendeyo olunaku lw'oba nga toli bize tugendeyo ofune buli kimu ojja kumanya kiki kyenjogerako lwe lusozi luli lwe nakugamba lwe nagendamu emisambo ojjankubira emiggo kati ekiri ebunyolo awo kiveeko ate kati gwe lwaki oba owalampa eri mu lusozi oba ononyayo ki kati bambala ne bamuteekayo omufu hey. Bamuteekayo nakataddanga yali yakafa bwati n'emmere tebalinda kufumba keesi yamalamu kumpi keesi bwe bayamalamu bbanga tononyeyinza okuba yamalamu wiiki nga ssatu kati kambuzi buli wiiki ng'afa bwafa n'amala nadda engulu kati no waliwo ogwokusatu yafa n'azuukira n'atereera bulungi n'ayoza n'ebintu Kalipiro limba yeah. Ate kati abantu bagenda kugamba nti ate kati Kalipiro ero ku luno nga we nakugamba kigenda kuneterogerako eguni masindi basi nsooke mala olabako ku mbeera eri adagambye sinywedde omwenge ntegeera omutwe gwange mulamu owulira yazuukira nayeza naye ku bintu oba leero nkugambe ntya nkuwa enamba y'omuntu obakubire direct wane masindi leero ogera kumpa enamba ngulireko kaabye masindi obateereko ku rediyo kunobawulire mbateekeyo leero ku luno sitoori eno katugikole nga tugikonekitinzeeko n'abe masindi kisoboka bantaase bambuulireko siina tabu bwe kiba kisoboka tukole olunaku n'okugenda era tujja gendayo kubanga bye bintu ebimu byenjagala abantu obategeeze abantu olaba abantu abasinga kati abantu abawuliza aba rediyo simba abantu abasinga bonna kati ennaku zino balinamu kiri ekintu kiba balinamu ekintu ekyabajjira mutwe gwabwe bagamba abannamawulire batama abannamawulire batera ebintu bya bulimba biki n'ekintu kino kyetwogerako tekinabatuukako naye olunaku lumu njagala kintu oyo yennyini akyogera ayogedde ekyo ekigambo njagala kimutuukeko ategeere nti n'ebintu gye biri ku nsi kati ye aba tasobola bitegeera kuba nsi gwe mulimu gwe kati naawe kennyini si mulimu gwo mulimu gwange ogw'okubaleetera ekyo ekituufu ku mpewo naye nange neesikamuko neŋŋamba omufu afudde ennaku ssatu n'ayoza n'ebintu n'amala naddawo n'afa edda nawulira nga bagamba ne kati mbiwulira nti omuntu bw'afa n'azuukira aba tayogera ate n'owaaba afudde n'azuukira tasobola kumala olunaku talwawo nnyo naye nange kennyini nakirabako nakirabako kwoyo oba omulala oyo yennyini n'omusezi nali simulabangako wagamba ti omulabanga walaba oli owebuyoko aha kati n'oli kuŋŋamba nti n'omuzimu nze ndaba omuzimu nali sigulabangako nagwo nagulaba jjuuzi nti mbuuzi maaso ga oli senkulu yazuukira yali mukazi musajja yali mukadde myaka nge emyaka gyo sijja gimanya naye yali mukazi mukulu kati yazuukuka n'ayoza ebintu okyayagala sitole y'omusezi oba eno tugendeko kweno y'omusezi ogambe mwamumaliriza twamumaliriza kati tudde eno emasindi kati nga tetunaba kutuuka ku Mukadde tugenda kusookera ddala wansi kuoli kubanga ogenda okumanya Mukadde afudde nali ŋŋenza okumaliriza ono yali alina omufu yamulemerera Subscribe to Uganda Byogere tuli naawe